Waawo ebyembulano tebyala gyolunza embuzi enkiringi tezidda ate era ebyembulano tebyala kyova olaba omuwulu bw'afuna enkoko ate omunnyo gumubula kale nno abamulaba ne bagamba bambi naye ffe tuli ba mukisa mutaayi wange atera okugamba nti tusaliddwako ensiriba ddala kale tuli ba mukisa nnyo okufaananako anyaze emmese ekuziza oba embwa ekuziza tuli ba mukisa nga anyaze embwa ekuziza oba tuli ba mukisanga ensolima engenyi kubanga obunnya esingana busime nate tukyatataganya abafumba era twebaza Sserubaale oyo guludene kawamigero atutengejeza obulamu okukira akabula akatemba ku mmere yebalege ate okubanga atwadde ekirabo kino ekyobulamu ekyambala ekyazike nze musisi bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyogovu atalina mazitalya sava omwana wabambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyiwa Kaluwoomya okwetolola Ssengendo Nabulamu njagala okubategeeza nti sijja kutambuza mumwa nga luzingo mu tutumba awo mba neesikulidde ekikunju okufaananako oli ow'olukuku alya enjovu n'okwekenenkulanga mu booge bagunoga kibbo so ne gudda muganda abange tubaaniriza ku mukutu guno olulasangeye online channel mukutu guno woba wakagujjako sooka okone ku kade tuyambe kona ku kade olaikinga okomentinga osharinga nga olulimi lw'emikutu gino bwe luli ate obubaka bweyongerera abantu bangi bajje ku mukutu guno kubaako ebyokuyiga bingi kubaako emisomo egy'ennono buwangwa engero ebisooka ebyafaayo n'olulimi oluganda olulimi lw'omutanda olulimi lwa Ssaabasajja kyova olaba nti n'abantu beekyaza ku mukutu guno baba bansonga mukutu gwa buvunaanyizibwa nnyo gwe mukutu gw'otulakaawo n'abaana bo nga weebali ne mukwaza ne mulaba ne munyumirwa ne muyiga n'ebibuuzo musobola okuyiteekayo ne mubuuza so twebaza nnyo mwe abakola ku mulimu gw'okusaasaanya link oba akayungirizi k'omukutu guno n'abalala okugweyungako ndina mutaayi wange Kegi mutaayi nate tulubadde tutabaganyeeko agalabagana gatyangana agamba ajja ne mugema nsanyusa okukulaba olulasangeye ddala ku online abalasangeye gye bali batwota buliro babeera batulindiridde nga lukubi lw'amavi bwalinda akawango k'omu lugenzi naye nga yo Uganda ekuyisizza etya bannange kuba ndaba wenkutunulira bwenti otandise okutangalijjamu ebimyansa ebyokulinnyenye nze bwendowooza ebirwa byerabirwa kituufu amalusu gafuuka engeregeze naye nsanyusa okukusinkana nate weewaawo mutaayi nze Katongole Godfrey ddala muzzukulu wa Katongole Mugatta mulema mu buddu era kakati nno tugobye buki bumale kubanga obusonzi bukerewa tuguse buseke kubanga munnanga ate embubu zimenyeka ddala olunaku olwaleero batenyaga twogere nnyo okusooka ku nsonga y'okusiima ekintu ky'okusiima kino abantu abalamu ekintu kino wano mu ggwanga lyaffe ndowooza sijagamba Uganda yokka naye mu Ssemazinga ono wa mwana w'omuddugavu olukalu lw'omuddugavu ku kontinenti eno Ssemazinga wa Afrika ekintu kusiima abantu abasinga tetukirina naye nga kintu ekyo ndaba nga kintu ekyo kibulamu nnyo si kirungi omuntu okubanga abantu tebasiima abantu abakoze ebirungi tuyinza okutuwaayo ku abantu abakoze ebirungi ab'enjawulo kaakati okirabira mu kifaananyi ki ojje ku mutwe ddala nenziza ku kibegabega kaakati nno njagala okutwala omukisa guno okwaniriza abalasangeye n'abantu bonna abagobera olulasangeye nti mukola kyamaanyi nnyo nti mwebale nnyo mwebalire ddala naye nno njagala okutwala omukisa guno okutunula ku nsonga eno ey'okwebaza abantu abakoze ebirungi naddala mu nsi yattu nnyaffe Buganda awamu ne Uganda okutwaliza awamu ekintu kino kinsuza nkulungutana ng'emmese eruma omutwalo oba ng'omutabazi anyaza amagi ng'omutabazi ataanyaza amagi ate era kinsuza nkukunadde
nga lumonde mu kikulungujjo ensonga y'okwebaza eri abantu abo abatukoledde ebirungi mu nsi yattu naddala nnyaffe Buganda ne Uganda okutwaliza awamu mazima ekintu kino njagala bannayuganda mwenna abatulaba ne bazzukulu bannambi mwenna gye muli abantu abagwa mu biti bino omusomesa omusawo n'abayimbi abayimbi bakola ebintu bibiri basomesa bajjanjaba bazimba bakulaakulanya ensi naddala bwe tudda ku kigambo ky'abayimbi naddala tulina abayimbi bwe tukulidde njagala okujjayo omuyimbi kanzijeyo omuyimbi omu the Lord Fred Ssebatta ow'amatendo bambi sooka osimbe wakati njagala okukwebaza kubanga gwe ng'omuntu omu wasooka n'ovaayo ennaku enzingu ntono nnyo mu ddaaza lino erya 2024 nga twakaliyingira bambi n'okyalirako ku muntu oyo era n'otokomaawo nontegeeza n'oŋŋamba nti musomesa Munnabusiro kolayo ekitontome ekyebaza ku mirimu gya Lord Fred ekintu ekyo tekisangikasankira nnakwewuunya so ninkwebaza nnyo gwe n'oteekamu ensimbi nkyaludde okulaba abantu nga ateekamu ensimbi kulw'okusiima olw'okwebaza abantu abakoze ebirungi era Lord Fred Ssebatta ekitontome ekyo bwe nakimukwanga nalabanga bambi kyamukola bulungi nnyo so ensonga eyo bw'ogyogeddeko nendabirira nga yamuzinze era yamugundu nateeka ku Facebook obubaka obwo abantu bangi baavaayo nga beebaza kye twakola okumukyalirako obukyalizi naye ate nga gwe ku lulwo walaba nga tomatidde nakumatire owulira kyandibadde kisingako ddala kusinzira ku byakoze bweri babanja abanja Buganda kituufu kasinga ne Uganda okutwaliza kituufu olw'ensonga era kino nja kwongera okukisimbako essira ate era nkisimbeko amanyi ddala nti twetaaga bazzukulu bannambi ne bannayuganda okutwaliza awamu tuveeyo twebaze abantu bano abakoze ebirungi mu nsi yattu Buganda ne Uganda okutwaliza awamu nga bakyali balamu kituufu nnyo mulekeraawo okuvaayo okwebaza abantu nga bamaze okufa babasibye akaba tebakyayogera ne mulyoka mwogera amatendo omuntu ebirungi byakoledde Buganda ne Uganda ne baleeta ebimuli ne balyoka boogera ebirungi kino nakyo nakiri ne baleeta amakeesi ag'ebbeeyi nguli Kafeero yagamba nti muli bajja ekyamakooko ndiba sikyakigaana temunteekamu nga kibi ekyo mu keesi ez'emiwendo ziva mu bitiibwa nabakinga osirise mazima omuntu mumuwe ekitiibwa ng'akyali mulamu mumwogereko ng'akyassa okusinga lwe tunamwogerako ng'awumudde eri abatulaba olwaleero mu kaseera kano kituufu ng'eri abasomesa abaasomesa abantu basomesa bayinginiya era abaasomesa baprofesa abadokita naye ng'abasomesa abo olwaleero nga n'engatto gyayambala egw'olubege engatto nno kale naye nga n'akayumba obanga n'akayumba kakutte mu mbinabina era ng'omusajja yatusomesa omusajja namusinkanye naye omusajja nga embeera mbi abo be bantu benjagala bannayuganda bannange gye muli omuntu oyo obanga omayindi gyali muveeyo tuyambe abantu abo kituufu nga bakyali balamu olwaleero mbadde nina ekirowoozo kyennina nti omusajja Lord Fred Ssebatta obulamu bwe tebumubeeredde bulungi bambi mubaddemu amayengo mangi era nga badde okusomozebwa kw'amaanyi bwe yalwalako emabegakaawo n'okumubikako abantu ne bamubika kituufu ekibi kirawa okusinga engoma kirawa ne bagasaasaanya omuloli anti era nenkejja enfu ekire namu okutambula kale nno lubanga lukalaayi lwasanze butambala n'ekyaggulu erwo butereevu kale nno kituufu mbadde nsaba abantu bannayuganda twandibadde tuvaayo ne tusaba abantu abalina emitima emisaasizi abalina emitima emigabirizi tuveeyo
tukwatire ku bantu bano kituufu bwe kibanga kisoboka twandibadde tufuneyo ng'abantu nga 220 ne tukolayo ekivulu ekyokwebaza abantu abatukoledde ebirungi naye nze njagala naddala abawagizi ba Lord Fred Ssebatta nga gye muli eyo ojja bawe ennamba yo ndowooza kambawo olukomo kakati enteekateeka eno tugiwomamu omutwe gwe wenna ali eyo nga otulaba obubaka buno bukutuukako ng'oli muwagizi wa Lord Fred Ssebatta era ng'omugendo guno n'enteekateeka gye tuwomamu omutwe ogenda kugyegattako gita ku lukomo 078 599 343 eri 078 599 343 gwe jangu eri ku WhatsApp ntuukirira ng'oŋŋamba nsonga emu nti nzize ku lwa Lord Fred Ssebatta kuba kati kyekisinde kye tukutte twagala twekolemu omulimu tuteeketeeke omukolo makuge kijja kuba kivulu kiri kye bayita sigula miti ekyokumwebaza si weewaawo kyekintu kye twagala so mwenna abali eyo ne wobanga gw'oli eyo olina ensimbi z'ogamba nti nze nange njagala okuba omu kubateeka ettafaali ng'oli omu naawe jangu naye nga twagala bannayuganda twagala Mutaayi agambye nemba bantu 20 nga naye oba bataano bwe muti nga musobola okujja nebibina mu nsonga eno tunoonya mmwe mwe bennyini bye tunoonya ffe tukole ekintu kino ensi esanyuke ddala ebirala bijja kutusangayo kirungi nnyo okusiima ku muntu ng'akyali mulamu n'okumwebaza ekiseera kiyinza okutuuka webale nnyo lwaki twebaza omufu muntu ali wali mu ddiro bamugolodde muleeta kesi ya bukadde 345 ku National Theatre ye wamma yogera ku nsonga biri nalabye wano omuyimbi eyakafa bambi muyimbi bamuyita Baby naye nga olaba abantu balaga okunyolo kw'amaanyi ensimbi bawaayo nawaddeyo akakadde nawaddeyo emitwalo 215 bakungubaga badde mu depression naye ebiseera wabedde mu depression wali nga teriyo adduukirira ebyo twagala okuvumirira ate era tubikyawe abantu nga bali mu buzibu mubadduukirire nga bakyali omuntu ng'alwadde mutuukirire omuyambe nga okusinga okudduukirira ng'amaze okukola kituufu omuntu ono ali mu bwetaavu bw'omuleka ng'obadde olinawo obusobozi kubaako kyokolawo ate ne bakubikira enkeera nti awo afudde kati awo gwe n'okwata ensimbi zo n'ogenda n'otola n'owaayo kiriwo ekisinga okusanyusa okuwaayo ensimbi nga bagenda kumuziika n'ekyowaayo nga agenda kulaba n'okwebaza yeebaze asiime olabe ku kamwenyumwenyu ke kale no olabe ku kamwenyumwenyu ke kale n'ekintu ekyo bannange Mutaayi wange weebale nnyo ensonga eyo era nze nkwebaza era singa ndowooza Uganda eno erimu abantu abalina emitima nga gw'olina abawera singa tuli wala ebintu bingi byesibye lwakuba nti abantu abamu tebalina mutima guli basita kange bannasi wa mukange so nga nasi wa mukange akola ki asiwa mukabukuku so ensonga eno ngitwale nga nkulu naawe awulira obubaka buno butambuzeeko tobutuulira bwongereyo ate kikujjako kiba okwata link eno n'ogiteeka mu group ya WhatsApp group bazirimu twali mu group ng'erimu abantu nga 200 3 4 5 so bwateeka mu link eno twagala tukolewo ekyenjawulo kati kife kyetwagala twagala tukolewo ekyenjawulo ndowooza abanaatuuka mu kabox ko oyinza obbagabanyizaako ku nnamba yange netwongera okulandulula enteekateeka eno namutayiika twagala era abanaayita ku lukomo lwange nja kubanga mbayunga butereevu ku muyima w'enteekateeka eno ye Mutaayi wange Kegi Katongole Godfrey tulabe nga tukikola ate tusobola okukikola tukole enteekateeka nga yakusiima busimbi Lord Fred Ssebatta tubakoowoola bannange temudda mugali muwagizi wa Lord Fred Ssebatta gy'oli yonna koowoola ate neewuunya bwabaawo agamba mbu ye tamuwagira kubanga enyimba za Lord Fred zikuzizza abantu nga zibabuulirira zibasomesa weba nakati kwe tuteeterera luyimba kirwa okuba ne tulaawo n'abaana nga teweeraliikirira
tetuganye bannaabwe bannabalala baaliwo naye bagenda Kafeero yagenda bwe baali Basudde yagenda bwe baali Kasozi yagenda bwe baali kati ye waali tulina omukisa era kino kirungi nnyo olw'ensonga nti ndaba nnyo abantu nga bajajjata Kafeero naye kati bamujajjata taliyo abamu bamanyira okugamba wansala nnyo nasaalirwa nnyo obutakulabako ono mumulabako waali ye mwana omuyizi yeetika butere yes webale nnyo akantu ako ono bamulabako waali omukisa gwowe guli gw'amaanyi kuba waali naye bantu bagala gamba rest in peace legend can you imagine toliddawo mu balala tolizikaawo bakabula kati kati babulaba n'ennyimba ze bazisalaasalamu obuntu ne baziteeka ku gundi Basudde annange twakusubwa nnyo wali oyimba nnyo ebintu eby'amakulu kati mulina ate ono gwe mulinawo kati ono tumulinawo kati tulina kumwebaza n'okumusiima ng'akyaliwo tuleme kudda mu biri olwattu omwami nalumanya webale nnyo lwaki tewalwogera ki ekyakulobera okulwogera kale bwe tutyo n'ensonga eyo omulamwa gwe tutambuliddeko gwakusiima Lord Fred Ssebatta era nga tukubiriza bannayuganda mwenna tetugenda nakugamba muno abagazi ba Lord Fred Ssebatta naye bannayuganda mwenna mu nteekateeka eno mutweyungeko gwe jangu ku 0784599 oyogere kimu nti nange ngenda kusobola okwegatta ku nteekateeka eyo njiwagire ojja kugiwagira tulabe nga tutegeka enteekateeka eno bulungi ng'etuukidde nga ya muggundu nga ya muzinzi ebeere nga mpitirivu kale mwebale nnyo ddala naye linki nyambo gitambuze giteekeko mu gurupu ezo zolimu ez'enjawulo oweeko mikwano gyo abooluganda bonna eŋŋanda bawe ebitabo byaffe nabyo bikyaliwo ebitabo byaffe weebiri olulasange eyo weebiri nnyo waliwo oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe omutebi waliwo effumbekero ly'ebisoko kituufu kati yadde tuleetale kino Bassekabaka ab'ensi muwawa awo muwagira olulimi mubigulira abaana weebale nnyo buli nnyumba weebale nnyo buli nju tambuza n'amasomero abaana bazzeemu okusoma ebitabo nga bino omugulira asomesa weebale nnyo headmaster director mu library y'essomero ebitabo bino bibeemu bazzukulu bannambi mugulire abaana ebitabo olulimi lwaffe munnange mutaayi luyuuga luti tulina amayengo agaluyuuza luddeeno buli nju nga bw'eri mu Bible ne Quran erina ebitabo babirina okuba ate ako kakulu nnyo nnyo n'abalasangeyo ate mmwe ndowooza nti omulasangeyo bwaba talina lulasangeyo abeera ayagala kufuuka kalibbali nga mudalizo gwate munnange wano obanga ali ku butaka oba oli mu nju kale nno mwebale nnyo mikwano mwebale kugoberera mwebale kwagala lulimi mwebale kuluwagira mutaayi Keggi nkusiibula nno kati kyananda onaatera okutomera ekire mu bwengula eri ddala onaatera okutomera ku kire wono kankwagalize ekiseera ekirungi okutwaliza awamu ate oba oli awo namugereka atusobozese enteekateeka zonna zitutambulire bukwakku era zitugendere butooke kubanga obwogo bukaawa ate oluusi bukaluba mu mbeera eyo nsigadde nze Musisibo Sajofre Munnabusiro ne mutaayi wange Katongole Godfrey muzzukulu wa Katongole Mugatta Keggi emulema mu buddu kyetuba tugamba nti abalasange mugundiire kitundu atumbire fenne embabire tubabire n'abalira abalire kale obazibalira zibalire n'olugenda lukalire enkalya zireetwe ebikaliriro bikalire amakkalikali gagabulwe oluganda luwulirwe oluganda lusomebwe oluganda lusuulwe mwebale nnyo mwebale ddala Ssaabasajja Kabaka awangaale